Encha ya lero abakulembeze mu district ye Buikwe ngabakulembeddwa mu Sentebe LC5 Jime Kanabi ne Kao Akiki sako nababaka ba parliament abakikirira ebitundu ebikola Buikwe bakedde kweyiwa ku kyalo misindye mu town council ye Buikwe okukola omukolo ogw'okutema evvunike ku ttaka libagula okuzimba ekizimbe ekya kalina ya myaliriro esatu era nga kigenda kumalawo obuwumbi buna. Bwabadde akwasa contractor ebiwandiiko okukola omulimu guno atwala abakozi Akiki asinzidde wano n'ategezanga ogugwe bwagukoze waddenga ekiseera ekinyuka emirimu gya government kituuse mu mativu. Contractor waffe ye Kimu Construction Company naye nsuubira nti olw'okutaano luno Joshua ajja kubanga nze mpeereza emyaka gyange egy'obukulu. Kulokutano nja kuwa mpeleze miaka nkaga, nyenda kuumula mu civil service. Choka Sentebe wa LC5, Jime Kanabi, agumiza Buikwe, ngetaka okuzimbibwa ekizimbe wekutali ndoli tozo na gabantu bonna basa sudua, era nategeza nti ekisigadde kwekuleta amasannyalaze na mazzi ku kyalo kino. Kubale itaka lino tuliguze milioni 13.5. Zona njagala okubategeza nti zaweddeyo. Era n'obumulumulo obwaliko bonna tugenze tubukirya linga. Oluvannyuma ababaka ba parliamenti okuli Owerugazi Stefan Serubula mu kwogera kwe yebaziza Sentebe n'olukiiko lwa disitulikiti olw'okukkiriza okugula n'okuzimba bave mu bizimbe by'obwakabaka olw'okubanga byali byaddizibwayo dda. Ensonga endala gye njagala okubeebaza bassebo ne bannyabo kwe kuba nti ebizimbe bye tubadde mu baddi bwakabaka bwa Buganda ebizimbe ebyo kati government ya bidiza dogo akabaka bwa Buganda ne bulijjo tukyalimu basebo ne banyabo lino ddala ddene nnyo okulaba nga Buganda tugiviiridde mu mirembe n'ebizimbe ne tubirekako ne tufuna amaka agafa ag'obwannannyini mwebale nnyo mwebale ddala. Ye omubaka wa Buikwe South Dr. Lulume Baiga mu kwogera kwe agumiza Buikwe nga ensimbi we bagenda okuzifuna okuva mu government era ngo nasabye plani eyongerweko ebisaawe by'emizannyo egy'enjawulo wasobole okukolerwa nga dduyiro kisobozese abakozi ba government okulwanyisa endwadde ez'omugejjo. Twagala n'okubakoowoola mulimu mu gukola diligent tusobole naffe ate obutateeka district ya spotlight okunyonyola butya buli mukozesa center tujja kubeera abasiimu bwe munaabeera nga mukozi omulimu omulungi okurecommending nti bano be batuufu. Oluvannyuma batemye evvunike okulaga nti omulimu gujjiddwako engalo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.